yago w'amaanyi n'omuziro okwonoona ebintu by'abantu mu ggombolola y'Ekyesiiga, mu ggombolola y'e Masaka, n'ereka nga amaka agasoba mu 18 gali ku ttaka, ssaako n'amalala okutikkukako obusolya. Abatuuze ne basigala nga tebakyalina we beegekaluba, ate abalala ennimiro zaabwe n'ensuku nazo zaasaanawo, ne basigala nga tebakyalina kyakulya. Ebyalo ebyasinga okukosebwa kuliko Katikamo, Gayaza, Kirambula, Kabanda n'ebirala nga bino bisangibwa mu ggombolola y'Ekyesiiga mu disitulikiti y'e Masaka, nga n'okutuusa kati abatuuze enkuba eno bagiwanda lulusu. Embeera eno yawaliriza abakulembeze b'ekitundu kino nga bakulembeddwamu ababaka baabwe okulijja wa Namutaawe ne Richard Ssaabimisita, nga kw'otadde n'eyali omumyuka wa Pulezidenti Edward John Kasekandi okwekubira enduulu mu yafeesi ya Ssaabaminisita abayambeko ku kizibu kino. Bino olwagudde mu matu ga Ssaabaminisita w'eggwanga lino Robin na Nabbanja Musafiri, n'abiteekamu engatto n'atuuka mu bitundu bino okulaba embeera nga bw'eri, ng'ono yawerekeddwako eyali omumyuka wa Pulezidenti Edward John Kasekandi. Era olwabadde okutuuka yasoose kutwalibwa ku ttaka eryaweebwayo Sekandi okuzimbako ekitebe kya disitulikiti y'e Masaka, nga lino lisangibwa ku kyalo kya Mbazzi mu ggombolola y'Ekyannamukaaka. Bwe bavudde eno yeeyongeddeyo n'olugendo olwamulese okulambula agamu ku maka agaakosebwa mu ggombolola y'Ekyesiiga, era abeeno abakubye enkata n'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Mu ngeri y'emu, Ssaabaminisita Nabbanja awabudde abalimi mu kitundu kino okukomya okulima ennima etalina kibalo era bave ne mu kulima obulimiro obutonotono. Yiga ye yakasooli ojamwesa 10 nafe obanga wagimu tuli fenna kasooli wameka ennaku zino gyemiliyoni emu emitwala 2 tuli fenna. Yiga emu eyettaka singa ogisimbamu olumondo oluzungu n'ogirabirira bulungi n'obaza osobola okuggyamu ensawo z'obumondo obuzungu 40. Ensawo ey'obumondo obuzungu emu bakitunda 15 saawa zino. Ezo sente mmeka? Eyali omumyuka wa Pulezidenti Edward John Kasekandi asaasidde nnyo abatuuze abaakosebwa, kyokka ne yeebaza Ssaabaminisita Nabbanja okujja mu kitundu kino okuyamba abatuuze, ne yeeyama okwongera okukwatagana n'abakulembeze okulaba ng'abantu bano bayambibwa. Nsonga ngezikwata kitundu kino ja kubeera nawo tulabe ekitundu kyaffe kisigala nga kigumu ate nga kikulaakulana. Wabula asinzidde wano n'ategeeza Ssaabaminisita nti ettaka lyawaayo okuzimbako ekitebe kya disitulikiti yekikolamu omutima gumo era lirye bwoya. Wabula bba abakulembeze b'ekitundu kino nga bakulembeddwamu omubaka omukyala owa disitulikiti y'e Masaka Joan Namutaawe ne Richard Ssaabimisita owa Bukoto Central beebaziza nnyo Ssaabaminisita olw'okuvaayo n'adduukirira abatuuze baabwe, kyokka basinzidde wano ne beemulugunya olw'abantu abaategese okulambula kuno ate okutabiikirizaamu ebyobufuzi. Nti enkuba yatonnye eno abantu waffe abamu bafiiriddwa omwana waabwe awo ewaddako, then tulina n'omukadde ennyumba gwe yakubidde mu nnyumba wetwogerera ali mu ddwaliro. Ate kulaga kitebe we kinaabeera, ate kulaga biki, ate kulaga kino kukakananga tulinganga bavudde ku mulamwa. Naye twebaza Mukama mu mbeera yonna tetusobodde okulaba ebifo ebyo ebitono. Ebifo ebitatuukiddwamu ffe ng'abakulembeze tuddeyo tukume kuma abantu bano, naddala nga tuzzaayo obuyambi obwo maama Nabbanja walekedde omwami ogwanga okulaba nti nno butuuka ku bantu bonna. Baba kulembeza ba district okubadde ssentebe w'eggombolola y'Ekyesiiga Gordon Mayanja, ssentebe wa district y'e Masaka Andereya Luchamuzi Batamyeto, n'omubaka wa President Opista Lulese Nkungu basabye Ssaabaminisita okwongera okubayamba kubanga abatuuze bangi bali mu mbeera mbi. Kakati ya bakungu okuva mu kitongole kya National Drug Authority nga